Okusinzira ku mwabi wa Kkooti kigambibwa nti Edward Ssentebbe yakozesa olukujukuju nakkakkana ku ttaka ly'omulangira Frederick Ssuuna erisangibwa ku kyalo Lugomo Ggomola y'e Kalamba n'alisalamu ppoloti oluvannyuma n'aliguza abantu ab'enjawulo era n'asaba n'emiti egyaliko. Omulamuzi akkiriza Ssentebbe okweyimirirwa ku nsimbi akakadde kamu n'ekitundu ezitali zaabuliwo ssaako n'abamu emiti basatu n'abasaba ensimbi obukadde bubiri n'ekitundu ezitabadde zaabuliwo. Kkooti ebadde ekubye ku bugule abantu ab'enjawulo naddala ab'enganda za Ssentebbe Ssentebbe n'abo oluvunaana kyadiridde okumusimba mu kagule n'asomerwa emisango egyo era oluvannyuma n'ajeegaana wabula nga yenna atuyana bwe zikala Kkooti bw'ebadde emusomera emisango. Asabiddwa okudda mu Kkooti wamu n'abamuyimiridde ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi guno omwaka guno. Ettaka eryogerwako liwezaako yiika 16 ng'okusinziira ku mulangira Frederick Ssuuna yaligula 2025 kuva ku mutaka Kamadi Kanyerezi nga tekwali musenze yenna wabula yeewuunya nnyo mu myaka ng'esatu emabega bwe yalisengako abantu abaali ewangamyako ng'ali tabamanyi. Mwami yanguza ettaka nga tekuli kantu konna. Mwami yanguza ettaka n'ajja n'angamba mwami Ssuuna ettaka olire ssaawo ng'abantu batandise okulimira ku ttaka lye. Awo namanyira nti waliwo abantu abalima ku ttaka lye. Natuuka ewa kyamaani okwekubira enduulu teyanfaako. Bwegasaafu na buyambi bwonna. Singa agula nkoko tekwali kantu konna ttaka lyali lyereere nga tulundirako nte. Tutoseeko ku ttaka eryogerwako ne tusanga nga waliwo abalisalamu ppoloti ssaako n'okulisimbako ebibiira bya kalitunsi awatali lukusa okuva ewa mulangira Frederick Ssuuna. Lya mukulu wange Ssuuna era nze ndikuuma. Yo mulangira Frederick Ssuuna gwe twogeddeko naye yeekokkodde ebikolwa bya Ssentebbe b'ebyalo okweyambisa obuyinza bwe balina okutunda ebintu naddala ettaka ebitali byabwe. 2008 lino ettaka lyange era bwe nali ndigula kwa Kamadi Muyomba saasangako mutuuze yenna. Naligulanga ettaka kkalu naye kati bano abazzeeko beesenza bwesenza ng'ate ekyennaku ennyo abamu ku beesenza ku ttaka yange abaagala oddibba baabuyinza mu kitundu muno.